marunjo atakwelea tuli wani olukalu olukalu mu butambala mubaka wa kitundu kino Hajj muwanga kivumbi nga yanirizo mbaka wa chanist chagwendo but center mu eranga ye mukulembeze w'ensindi cha people power mukolo gwa manyi nyo mukolo gwa abasiraamu mu butambala lukalu wetuli twagala tukoke tuzeri kibigena maso abakulembeze b'ekitundu kino badala nyabo abasiraamu bagezaako okwaniriza omubaka wa chanist Katuli mutuwa ya namati okuwa mungaro Njaka lamba kilize abageji wa petuwa aliriza Nefe gobe sila mbuso mesa Betuwa ya mchifonga cho mtukona tutia Kibira, kibira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Njaka lukumalize ligambo yange Njaka lukwebaza abantu b'oluggya luno abateesiteesa omukolo guno ate era naye mutegedde nti okuzaalibwa kintu kikulu ekimuwanga kivumbi kwe kukubye mugalaze n'abagenyi manyinaze yamuzaala era bw'aba ayiira bano tayingirawo n'amalala mangi nnyo kubanga nze ekifo gyawo ensingo tayisa kiki tayisa mutwe ate si manyinaze ow'ebbalibbali eri wabula ow'ebbeere yennyini ebigambo betuba twogera ebigambo abamuyita obutategeera bulungi naye nga yensonga eki etuufu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abasebenebajabo yagala mpeko gyensi wemaamaagala kumanyisa omukolo guno ati kajubi kwebasisa nnyo emiramwa gy'olambise obusaale bwo n'okutuwaana okuba nti taata wo yayoka mabeere gaffe tewava okufaanana gwotyo n'eddiriisa oyo nayayukatwere ku salaamu yabadde asigala okuyuka nawe n'abagambye nti endiga omubala gugamba jyana jyandika nolwekyo kajubi ne banne ebyo byana byandika endiga bwekyo bwefaanana akati mu biseera ebitono nkyasisa wano abagenyi babiri ng'asooka omubaka w'ekitundu kino Muhammad Muwanga Kivumbi mwenna gwe mumanyi lwaki musaale wamu ayise n'omubaka wa Kyaddondo gwe tuwulira obuwuzi simanyi tonda gyagese kakati olw'obutanya biseera byange Muwanga Kivumbi njagala oyanjule bw'oyise naye mutwale ne salaamu mugendi omukadde wake omugenyi omukulu sebo kyamani w'obusiraamu onalego bobi oyo kyeyaina yemwani kutasiro sebo omukadde wake omugenyi omukulu sebo kyamani w'abaimaamu awo tutudde emabega waliwo ekyamani w'abasomerako ekuweeti edubayi arab emirates protocol nzizeera ekisijja kigenderako abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka salaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu njiddemu olwakalikali kale salaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu kati olwakadde akagenze sigenda kwogera bingi okukujjako okusooka okusaba mukama katonda okukkiriza eddwa ya maama wange tumusange mu lunaku luli nga mungu amuwadde ejjana namumanyi namwe buli omu ali wano yeesabidde kansabe mukama katonda buli ddwa ya buli omu ajyanukule kati ngenda kwanjula olwakadde ebyaffe ebiba bingi ngenda kwanjula b'empise nabo mpise ne mukyala Ted Nambooze oyo w'empija manyi bulungi
mchala tete uyo tulika chino akatuganya people power mbendo mendo liye mpiche eno umulara aliyata yuka wanonga alikoka chiko yaja taisa kabanda na yali kachiko ka people power mbendo mendo liye mpiche eno umulara petu isena ye uyo yage na kutu ya mbako katuteka teka utambala ye hajati Rashida Lambo uyo mumanye hivye sawa katomba amukilite kati umulaka tuisena ye na ye uwebiki ye Dr. Hilda Mani kakatia umulala nenda kumutwala kubanga umulala mutwale kwe mwagala kati nze mchayo rukwa ye wali Kati buli omwaka tule kuke mwami kino lete tugenda kuduka kubanga wano tulika ate naku zino obuzibu bwe tulina tetwali wadde tetubatawanya mu mikolo gino naye obuzibu bwe twafunye bwe tubayita ne tugatusinkaneko wali empiki nga be mumanyi ng'ate mujja bangi nnyo kati waliwo gwe kiruma olyoli alemeddeko kakati kyokolaba twasazeewo nti bwe tuba tuyita bwe tutya obuganda yabukola mungu n'eddiini yaffe ate eddiini yaffe ddiini njizufu na bino ebiwaayo akaki akaaganya n'ebigambo ebyo obubaka bwaffe honorable Bobi Wine Kyagulanyi pulezidenti wa uganda ddako yagenda okusinga obuwa n'ebino wammanga nange kanjogeremu ng'omubaka wange abali wano ab'ebutambala n'abatali b'ebutambala mukusonyiwe betulaba tuyitanga ewammwe eyo ennaku zino mutuwenga ku lwendo lw'amazzi kubanga kyagala nnyo kyogera twagenze ku lutabaalo olutabaalo bwe twasalawo okukola kuffe abamu tetwagala obubaka bwa palamenti bwokka essaawa etuuse tulamuze n'obwa pulezidenti wa uganda kubanga ekimala kikola ki kati ekampala eyo waliwo bannabyabufuzi bangi aboogera ebigambo twabagambye bawulirize eddoboozi ly'abantu beetereze kuba pulezidenti wa uganda ddako bwe ŋŋenda okubayitira ye honorable Robert Kyagulanyi okiwayini omusajja akikirya abantu be Kyaddondo East nzikiriza n'obuwombeefu mpite neyaza nnyo mukadde wange omukisa guno bakadde bange mwena samuzikirize mbalamuseeko assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh mudasikanduno tulengeri gyetuuse ekikeerezi ate nga tuyiseewo ekipayopayo basewo ne bannyabo ate engeri obuwangwa bwaffe gye butugatta mu ngeri ez'enjawulo nze nno sibeera muno mumpiki naye ndi mwana muzaale weno era eyo gye tulaga ye waffe ndi we gomba so wano butambala ne gomba tuli bamu ate ng'ekyo kitadde ebbali eneduwa gye tuliko ya maama kubanze mukadaazala ye Margarita Nalunkuuma so ndi mwana wa bendiga ate tekikomaawo siri jasi mwana wa bandiga nekikomaawo wabula ne jjajja mukadaazala maama
ye hajati aida cho simbo nanya awe Masake Matanga. So ndi mwana wa Waislamu kali ti wewe mwenye pisa noji zenyina. Kuna mkisanga mkulu wangu wakoseza nange kanyongere daruku kosesa kukuita wano tumana binji vio kukira na yuru mbira yugude tujuja kukira binji kwa tumanyi visinga mbimanyi na hicho tuwa soma la kukusa maso kwa kubabu lila na dama abantu beka kivinyo kutabala aluwa guru kasesi yunane kubabu lila na inga vio wapiti mamanyi ama zi mama tukufawana mamwe tuwa sara ukenda mulu tabalo tulabenga mufu na hichiti wanamu abantu bape kale no okupoza poza kubigambo twasawo okwenganga okulaba ngo mwaka 12 mwabiri mukumu ngo president aba walayo lawo naona abulanga aveno kutambala goma awabiri yanga wasewo ne wajabo kino sinzeze ka obula mwaka labana banji bakagezi munyo mwanga kibumbi ekanga kunyonyo de songa ze kwanga lino okambo yacha oyo yacha kumala mpuga wajanabi kunyonyola okamba yacha kumala aja tiacha kabanda babikunyonyola oyigambo yacha kumala na balabaji so tuli banji nyonyo singa tukata emitima jape no mongo wape metuka manape twaka kino chikolo isu kula pepe kawa wala wabantu bape na bana bape kuloza ngecho chiba chikolo so mbawa kulunga mbagamba jinadala mwe baganda bape ave kutambala gomba nebitonde vieto lote Uganda elimu baya ambako uyambi na henga kuno umulimu kwa mwe kusinzide wano tukwataka neko mkisa tutukenda kuja walala wonanga tutujikuje mumwe abatu zala mumwe abatu yola Uganda ita kenchu ukachuka Uganda ino mkisa kwenchu ukachuka elaguli wano elabake nukulite nchu ukachukeli siba lala obla mwe kasebo nebanyabo akakisa katono ketupuna tuba gambe vingambo vinonga tuine subi nji mukama japa vera na mwe mviongere yu tutambozebo jembera kubanga mkana ndi wabagambi tritua pilisi wakona chi kutambo na motembe maliza ngangamu basa vilo mkisa sabino mwe ugo mgezi mkisa ama utebe nkeze mirembe na mwe ala ababere na yu singira da na mwe mwewe nilemu بالله الرحمن الرحيم يا خير من ربنا كتبنا عظمه وطاب لي فيهن القاع والاحكام واغفر لنا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد جاكتمنا مكرزي نتينزي مبيني نزي agendo kumba umbo mkolo guno neku jude na mantubanji babo kete konyo vona vona biti wabla vivinja uro neku embimenya nemenya atenga tuino ugute na mantubanji kowa jope langa bachiraki babo ako norecho mkise mwena abantu bakatonda mwenna mbitiba bya mwebinja wa Allah subhanahu wa ta'ala gacha bawadde ko basebone banyabo
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Okusoka ebigambo byange bigenda kubeera nga biyita mu kweba Katonda nnyo bwe mmalanga akazira okazaayo eri mukati waffe ayakatuwadde. Sooka mukkirize twoze Allah subhanahu wa ta'ala olw'obulamu bwatuwadde awamu n'abantu baffe n'atukuuma n'atutuusa wano mu kubeera nga tusabira mukadde waffe Allah subhanahu wa ta'ala gwe yajjulula tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omwoyo gwe agusanyuse olusanyuso olw'enjawulo olugenderera awamu n'abakkiriza bonna. Mumpulirize ngenda kuyita mubufunze tubigawo kwebaza nebaza nnyo mwenna bannange abasobodde okunzikirizaamu ne mumpa obuvunaanyizibwa obw'okubeera nga nkulembera omukolo gwa mukadde wange ono. Alhamdulillahi rabbil alamin, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Allah abasasulemu ekisinga okuba ekirungi, ne munnaffe ne bannaffe bonna Allah asiime bonna bye baakola ebirungi. Bannange njagala okubategeeza ekikulu, mukadde waffe ono Hajjat Amina Namazzi, nze omu ku bantu abadde bamukulembera ku ludda lw'eddiini, naye mukyala abadde munnaddiini ayagala eddiini ye agikolerera, ayagala okusaala, ayagala okusabira banne. Naye banne njagala okubategeeza kino nga tekiri mu bintu bya bakadde waffe Sheikh Tayyib byatusomesa bulijjo ekigambo nniya, okulongoosa enniya ng'ogenda okukola omulimu. Mukadde waffe ono yayagala nnyo nnyo okusabira banne bonna abagenzi n'abakkiriza bonna, ate awamu n'ekyo nga n'emirimu gy'eddiini agikola agituukiriza bulungi mu buli ngeri yonna awatali kwekaanya. Naye awamu n'ekyo mukadde waffe ono nga bw'agenda okusoma ng'asabira banne tasaba mu ngeri yakwakwayaga, ateekerako ddala katima nga tugigula agigula baana nga bagisoma bulungi nnyo nga tugiweereza eri bakadde baffe abo basobodde okulabika nti asabirawo n'abakkiriza. Naye nze sirakwewaana era seewaana enteekateeka eno bwe yabaddeewo, naye sirika ne mmanya mukadde waffe ono kikyagala ennyo era kyabadde akolera, nga sibuyidde bantu baano bonna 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 bali ku nteekateeka. Ne nkuŋŋayo abaana bange 8-10 ne batuulamu ne tubeera nga tusoma Hatima Namba era twagiweereza wano eggulo ekiro wano inshaallah, nga sirina kwe kigambe twakoze kino twakoze kino. Naye obukulu bw'enniya nga Sheikh Abdahi bw'atusomesa, wabadde wano omugenyi omukulu akuntikko akutikka jja wano naye nagira kimungu naleka kyalesi, ne waddewo kaabwiri naye mungu naleka naleka kyalesi, okugenda okuja nga nseesetuse ng'ali mu kifo ekisookera ddala ng'ate nze abadde akulembe omuntu kwegamba olwaki omukazi ono yanjagala nnyo nga Sheikh Abdahi bw'akimanyi yanjagala nnyo naye baba mungu wamusaasi okugenda okujja wali nembeera nga nze mbadde ayina si eno si yekomalo y'okumusabira naye gwomujaba ngazi nnyo era esaaba ebweya. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala sabo Sheikh Abdahi tukwebaza awamu n'abantu bonna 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 bwemukoze omulimu guno, kubaawo omulimu guno gubadde mugazi nnyo era omulimu guno buli muntu yenna abadde agutunuulira ng'agutya naye ekigezo mukiyiseeko, kubanga abadde bagamba nti abantu baali abajjawo abajjuza walonda ebintu bino byonna bakoze. Awamu n'ekyo bantu ba emikolo mingi nnyo baganda baabampuliriza, tulina kaakati wano mu ggombolola eno
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم امين وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين ربنا آتنا في الدنيا حسنه امين وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار امين اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما akatereteka abantu bonna wano bonna Sheikh Abdahiyu n'abalala bonna bagenze bajja baboogerako bonna naye muzukulu wa Kaita nange kamuga situkako muzukulu wa Kaita toyi salaamu nanyini kyalo kino muzeyi Suleiman Suleiman Luwanga Allah Allah subhanahu wa ta'ala ana dikara pe lazima fayasu kana kapeta kana salamu alaykum Sen sen. Ne? Ya.